Iraba waguru omusalaba fetu manyo kuyia waguru omusalaba yenimi bisinga waguru omusalaba wamanya bayia waguru omusalaba tumanye bisinga waguru omusalaba tumanye okudaga waguru w'omusalaba wajuda bayambi waguru w'omusalaba tumanye okuyiya ffe waguru w'omusalaba byennini bisinga ye waguru w'omusalaba tumanye okunoonya gwe waguru w'omusalaba byennini bisinga waguru w'omusalaba tufuna yamanyi waguru w'omusalaba gwennina gwasinga waguru w'omusalaba gwennina amanyi waguru w'omusalaba tukayo tusigwe waguru w'omusalaba yennina gwe byange waguru w'omusalaba byennini bisinga waguru w'omusalaba tumanye byaffe waguru w'omusalaba tuyina bukwakulizo gwe waguru ku musalaba waliyo okuyiya waguru w'omusalaba awanyiga ebiwunduwo waguru w'omusalaba waliyo gw'amaanyi waguru w'omusalaba tetumanye obisinga waguru w'omusalaba mukama guyina amaanyi waguru w'omusalaba guleeta ebisinga waguru w'omusalaba tuyina amaanyi waguru w'omusalaba tuyina ebisinga oyitayo butuufu nofuna kumanyi waguru w'omusalaba wayina ebisinga oyagala okubiraba otuukayo butuusi waguru gw'omusalaba oyina ebisinga mukama waguru ku musalaba tumanyi abaana waguru w'omusalaba tuyina ebisinga mukama waguru w'omusalaba gw'omanyi okukyusa waguru w'omusalaba osituula n'abannaku weyi waguru w'omusalaba tumanyi bwe twaka waguru w'omusalaba wamanyi n'asinga waguru w'omusalaba tunoonya bunoonyi waguru w'omusalaba tufuna ebisinga waguru w'omusalaba gumanyi abaana waguru w'omusalaba gumanyi abasinga waguru w'omusalaba tufuna bubuunyi waguru w'omusalaba mukama papa mezi ubanga sikat atamusituleke waguru ku musalaba tufuna amanyi waguru ku musalaba goyina ebisinga mukama waguru byenjogera imanye okuliya waguru ku musalaba mukama tufuna ebisinga enjira nenvunama nemanya omulungi wenjira nenvunama nemanya ebisinga wo wenjira nenvunama nenfuna kumanyi o wenjira nenvunama nenda babakaba wo wenjira nenvunama ninda baba lungi wenjira nenvunama ninda babasi
nga mukama waguru kumusalaba kugabe birungi waguru kumusalaba tukayo butusi ye waguru musalaba tufune birungi waguru kumusalaba mukama koyine bisinga njagala kuvunama nompange birungi ye waguru kumusalaba usina businzi ye waguru kumusalaba yenfunye ebyebyangi waguru womusalaba mukama noyine bisinga gwe waguru Alaba, njagala mbalete, mkwano jengege, njagala njirete yo, mkwano jengege, alimwa, njagala njirete, waguru, msalaba, mkamatu sinza, usinza, God ya tuwe, tata tuwe, wene mole, Gloria tuwe, tata tuwe, mukama tuwe, tazi dame mole. Godio tuwa, nange tuwa, Gloria bawa, tazi dame mole. Nange tuwa, Gloria tuwa, tazi dame mole.